Chadachi koti ya maji kulembera Lieutenant General Andrew Guti emazene tabagizi ba National Unity Platform 17 kwa kalukayo baduari bakwatibwa omwaka ogwedde mu biseera bya kampeni zo bwa President Kalangala nga boolekedde ko Robert Kyagulanyi Center era ne baggulwako emisango egy'okusangibwa n'ebyokulwanyisa mumenyi w'amateeka ng'ebyokulwanyisa ebyo gaali masasi. Leero ludo luwabi nga lukulembeddwa mu Major Samuel Masereje lutegeezezza nga butalina buzibu na kooti eno kutabagizi ba NUP 17 bokka kubanga abo be basobodde okwekenneenya ebirayiro byabwe. Abateereddwa kubaddeko Mudde Ntambi, Kafuko Stanley, Sekiranda Samson, Najja Sharif, Katumba Robert, Kyabaggu Gesera, Kigongo Faizo, Mulimira Musa, Mutumba Sam, Mukasa Hussein, Sande John Bosco, Tamale Fahad, Murusha Bashir, ne Nyanzi William. 32 and 33, my lord, we do not have an objection for the grant of bail to the applicants. Wabula oludda luwabi lusabye kkooti eno eriweeyo obudde olulala okutuuka ng'ennaku z'omwezi 8 omwezi ogujja okuddamu okusaba kwa Edward Sebufu ne Ali Bukeni n'abala 16 okulaba nga bakkirizibwa nabo bateebwe oba nedda. My lord, for the remaining applicants, we are still in the process, my lord, of finalizing with scrutinizing the affidavits in reply. Ssentebe wa kkooti eno Lieutenant General Andrew Guti akkiriziganyizza n'omuwaabi wa gavumenti abaagizi 17 bokka bateebwe ku kakalu ka kkooti kw'abasatu mu abataano abakyali mu kkomera. Ono abatadde kuba emisango egyavunaanibwa si gya naggomola ate ng'abadde baleese n'abayima abasaanidde. That the applicants have a right to apply for bail. Two, that the offense is bailable. Three, that the sick who are mentioned in this application needs treatment outside prison. Wabula bano Guti abataddeko obukwakkulizo obukakali omuli n'obutabakkiriza kutambula kusukka disitulikiti e Kampala ne Wakiso nga tebafunye olukusa lwa kkooti. Munnamateeka w'abasibe bano wa Mary Anthony alina byayogedde ku musango guno. Bonna baakola ebiwandiiko ebirayiro ebiwagira okusaba kwabwe. Tewali kyanjalo kye baateekamu okujja ku buli omu okweyogerako na butya bwe yakwatibwa. Kati bw'ovaayo n'ogamba nti twabyeko 14 nti bote tubalinaako buzibu n'obuzibu bw'otabalinaako n'otabulaga ate n'ogamba 18 tukyabalinako ebibuuzo ate n'ebibuuzo n'otabiraga kitegeezo yagadde bwagazi kubaawulamu. Abasibe baakwatibwa omwaka oguwedde baasooka kuvunaanibwa mu kkooti y'e Masaka kyokka ne bateebwa ku kakalu. Bano bamaze mu kkomera ebbanga lya myezi 5. Anet na Kaibali yabadde okulwa Delta TV amasuku kulumu.